Wabula guy wagenda kunzita. It's just half day naye bane byakampisamu. Naye nolaba engeri ebintu gye bitali birambuluku. Wetaaga omuntu nga musirusiru atakunyumyeko. Simayagala kummanyira omanyi wayogeza nze nkusikumeri. Suzi amazima gasigala mazima. Ebintu byokola nawe obimanyi. Tomanyira. Bannange. Abaleko boyagala kunzita bireke. Wangi anti soso. Si lutalo. Wakawulira nti obwedda nkuyita. Naye anti soso. Kyogamba wedda tondabye? Okulaba nguki. Ati soso akagoye kange. Wedda nkuyitako nengenda eno nenzira eno. Nanyumye bannange. Ato bakamulembe ati nafuuse na muzungu. Muzungu ow'ekire. Muzungu ng'ofaanana otyo. Nerika tomumalamu mundinamu temunsi. Andi sufu tonjagala. Simanya talaba nti atunywamu omusaayi. Nkuyise kugamba nti akawungeeza abaana banywa caayi. Ye nga atunulanga bye mugamba atabitegeera. Ate nze anti soso. Ate gwe kiki? Nze nange jjajja abadde ampa caayi w'olwo. Yabakuliikiriza. Gwe mugejjo. Abadde ampa. N'amalevu ganyirira. Mukwano. Nze siri jjajjaawo. Oyagala kunywa amata g'abaana. Ate engeri gye feddira mata nti bwe naaganywaga nandeeta ebirogolo. Profesa nyi waleese.